It is the final channel B in the No. Ngolona kuruwariru tulino musa jono yatambude ku Facebook. Nsiyo nane gamba the final channel nonya ku musa joyo. Musa jono namulabye ku page ya Kakensa. Nga alikubaikie na inga ataba ndo bamu yita Bobby. So nagezeza konyo okumunonya. Ndavire dala chitufu over just the abantu abade just excited. Na yewe mulabye. Wadageza ako kubuza abuza enfana na ye na ye ainengirija afana nila dala omusajja ebya dala. Na yenewe katumumanye to the detail tumanye omusajja ono muganda wa Bobby kazi ni wabwe bakuchalo chechi mu oba sebo jebaleko kale mkamange nawe jebaleko boss. Sebo amanyako amanya mpisebo businje Alan businje Alan sebo. Wachi gwe businje. Yasebo yenze businje. Cheche kakasa anti gwe businje. Anti tribe yange ni musajja mutolo. Njogerera mu lutolo tukakasa anti dalo oli mutolo mutolo abuza ati ya oba mujye baleko bichwebe. Empake yanga kiki. Yawo ni uwo harali. Eto chitegeza ati. Mbanku wadde mbanku wadde kati empako. Kati empako yange yani. Kati gwa harali. Harali. Nza kiki. Harali wasibota. Kachabu ino kunzira mu, ndi. Ndi kurunja kiki. Ndi kurunja akiki. Akiki wasivota. Ndi kurunja rali uliota. Ndi burunji. Autoloroji akontu wala speedi. Autoloroji akontu wala speedi. Kati akatambika negira akakunonyeza okuleta kuda final channel. Yes, kavude kuba antino buliomu akwefananyiriza Bobby Wine. Gwe mukulabako. Chitufu baze bachogera omusajja mufanana akatambi ako kafuluma era ne funa abantu abenjawulo wotadde na mwenyini okunonya ako oja kogera konyo okaka se chitufu chewala bya kyecho musajja dalo musajja mufanana yenze mukama wange yekitegeza gwe okwera bakumutimbagano ku Facebook ndi omusajja afanana Bobby Wine te chakwe kanzisamu wa dendi no otiddemu. Sichi tide mu kubate kibadde kipya anko. Tekibadde kipya. Handu denga nchiwulira abatuze bachogerako. Omulenzi oyo afana na kyagulanyi. Omulenzi oyo afana na kyagulanyi. Bazenga bachogera. Naye wano tujja kogera nnyo muganda wange. Tujja kongera mu ka speed kale. Namanyi. Nga abatuze bachogera. So tekyakugudde ko bugwindi no batandise butandise kuyita. Tekyangudde ko bugwisebo kintu ndudde nchiwulira. Bachogera ko musajja mufana na. Sichi pia. Jendi. Kampala oji ingiradi. Kampala njiwanga demo kati miaka eri munana. Miaka munana ngo oli mukibuga Kampala. Mukibuga wa Kampala. Ero Buganda mbo wanyo respects. Okuba yo waje Kampala. Bakujita Bobby. Bana Kampala eri nyale bakuwa. Techaso kafulumirawo mutayi mweyo. Kubanga bo manya abantu tukula. Oluse mutayi mweri kubana va oluse najje okuyingira ekibuga nga sina kirevu kino kyolaba. Ekirevu mwana muto. Ndi muvubuka muto. Kati mugenda nga nkula kirevu kize biki. Nga bomanye bye sita abantu ne batandikira awo. Ya musajjo yafana na mugundi. Musajjo yafana na mugundi. So si kipya jenda. Kati awo ngokula. Katuogere ku Bobby Wine omuyimbi. Bobby Wine omuyimbi ngokula batandiko gamba ofana na mugundi ofana na musita serebu. Wawulira ngo otya muli. Nali kyali kinyumira nnyo kuba ovudde ku ekyombo mufanana. Ye nga y'omuntu ne nyimba ze. Ozagala. Nali munyumirwa nnyo. Nava mu kyalo nga mbitegeera nnyo ate kayolo wayingira site. Nga nfuba nnyo okusaza ku luyimba lwa Bobby Wine nkole ki. Luyimba ki olwasinga okukwata omubabiro kati ng'ovudde mu kyalo oyingidde site. Ate abaana batandise okuyita Bobby. Abaana batandise okumpita Bobby. Akayimba. Kali umuntu yakava mu kyalo atera kubeera akayimba. Akayimba aka Bobby akasinga onyumira abakava mu kyalo bakayita ekikumi. Akayimba ekiseera ekyeika akaaliwo olumbadde ngezaako okujjukira akaaliwo akaaliko okyanga n'akajja. Ekikumi kyo kirye. Ekikumi kyo kirye.
Tejikomi jo chirie ememe guze nange bola bandigida nange bwentyo enduma elwaje tonto ala speed ango siri muyimbi nyo sibitegira nenga akayimbike akayimba keko akayimba bakaita batya mulutoyo bakaita akesho ngoro akazena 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 kabobi wa akazena kabobi wa imi ako 10 cyako nyumiranga nyo cyanyumiranga nyo akayimba kanyumira buri muntu ari mu mbere mbi agamba kanjero Alexi yange mumira cyo kola bamwagala musajyo yo mwagala nyo kuba bo wulirize nyimbezo munange zikuzamuka wo kumanyi ne cyukuragamba buri kimu kishobora gukora ki kisoboko okulongoka kisoboko okulongoka tuleme kwemalamu ki tulemerako tuleme kwemalamu subi ekibuga wochi yingira utandika kola milimu ki ngo yingide ekibuga ekibuga ntandikira mu wino mowino ngo kola wino wino nyingira wino tandika kuyimba ku ngoye waliwo mwami yali asalango yenenga tade motola inza kuyimba ngoye ngoye ngabazi nyimbira mu ku ngoye mpulire mu rulimi ki oba mu lutoro oba mu luganda tukakasize dalandi wa yimba kongoi. Kubanga hawa yaya bubalika. Na teku indawo li musajja wa mirema. Ndekana. Guluguba mulimoto wali kumilimongeru noteka muko. Nyimbira muko ngoye ngule. Kakache visele vyo nga muwino o inakuba kukere nyo. Otuka waline ba ingiza wawe ngoye. Ni mutandika kuba mungalo. Tuwabanga bavubu kanga bana. Kuba mungalo. Ngoye za bitano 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 bitani ngoye bitano bitani ngoye. Nga buka sukira muno buka sukira muno. Nga buka kulachi. Mubela mweka sukira. Mweka sukira. Mubela mweka sukira wachari yu. Yeko dieyo. Yeko dieyo. Ngoye imbe ngoye bitano bitano buka sukira uli nuli wadiza mune. Netsobolo funa waka stoma. Katifa wajita une tulohoza. Fena bali baguzi. Ori ya kevira na yenge bakodi ya kola chi ekibuga Kampala kibera moli no manya kodi ezenjawulo nali nyanga takisedda nyengoja no buyita ku taxi nga mukaga no tula mu elimu abantu no tandiko gambe bulamu omu ogenda okula abantu omuye kubire simu afuluma eyo kodi anti kati baba gobo bakidwa bato kya afuluma eyo gamba kanyire ne bulamu abasatu kitufu atola bamubula yo omu nga babiri babe kubire simu bafuluma ogeno kula ebulayo ndare kati muto mulamba gukazi nokamba eyebera code yoro bakusi eba code goyingire okakasembo waye moto kene bulwa mu muto mukantu let kolechi twangu wetu ve wano nengo ye mweka sukiro kati nengo ye gwezi ti ukasuka yuno ukasukira munno ono naga waye kandi ngize kano ke basudde che kibuga che kibuga nengo ye mowino engo ye wazuka sukira banga ki yango ina zika sukiro mwaka mwaka mulamba gukasuka gwa mwendiawo mungo ye nenga tageti yangi nga njagala nnyo kuvuga akapichi naye akapichi akake city enkati ya era kwade bilibye nali manye bye mu kyalo nga bomanye tuti ndi nga ndi ngendo teri ako kona ko na yeno nagendo tuka busanze jamu yimirirawo kulotia makubo wanu kati ebyo byokane binkanga mu mwaka ngo jebe tegereza city day ntiri deddala ene ngamba kuna bana bano benyirwa zivuga ate siba wano gamba mbulyo mubye naba denga wano azigide wana abantu bavudde mu byalo kino kibuga nganonya yo kasente ngola stage kumukwana kedia sinejo jigulu ofunye pichi sinafuna ntega nimo mitego musajja go wagola stage ngato ina pichi sijina pichi nenga chemmanyi chempulira mu matugange bwofuna stage mu kibuga obomaze stage oro ya sente meka. Stage na jugule metuwalo gali ya abiri. Abana betula ba mchivuga awairi ba bodes. Stage abaji guze metuwalo abiri. Biakula kati. Ibe biyonku gamba bisera biyada. Kati biakula stage zirino muka kadeke sente. Insamvu echinana. Agula stage kakade. Kakade. Naate kamu insamvu. Osobolo kumira kawe. Chibi ntuyona biakubalo. Hizo gambo wai. Kwa street wechi nebuwechi ya kola chi. Tambula na yaka stage kawo kabeyi mu kadoro anyagula anyagu atunda stage mu kibuga kubekyo mpulide chipya kakati atunda stage mu kibuga otukirire kifu echo chobo yagala ko stage noyogera ne ba member bo sanzewo ba member bo sanze mu bamu abakulira ayite bwa chairman kacho yogera ganyiza na ino gamu naye badde njagala ka ka fo wano na kugamba kifo wechiri obatu wajula nafuna omukisa olwatu okirira omwami nangambe kifo wechiri tuchagale mitwala aga abiri gansa banze ndulilanga lugero toka funanga sigafuna sigakwasanga mu ngamanyanda kola antia
angamba a techina buzibu sobolereza nga yakasenta kokoze chi akatona akaliwo kofunye era ko runa leka we chi ebiri okaka santi ndichi oli serious kati ndi ko nchagala ngabamba nja 18 tandise kuwesonda wo mpola we wiche genda kugwa unga mpezeza ye chi esatu nga nchileta stage nje mara yo mukama wange kati wo jimara yo nga kugamba bakuwa kadi bakuwa cho kumanya ndo li member we yo stage nga bansa bo bufanani passport photo bubiri nga mpandike bako stage ya wende member kati ya onzira mu lutalo lwa kunonya kiduka na ina mukwano gwange sajja mukulu bambi sebo kampala eno tujibera mu naye na yesinyangu sinyangu sibyangu mukwano gwange nga mpa pichi ya naye yavuga nga pichi na yenga yakumpa mu yenga nyuse kati mfuba nyo kwechusamu kati mfuba nyo ruwampa demuru nwe misano kuduka nga kasabo ku stage mfunye echi epichi epichi no baka kasanti manyi boba loo zo rusho mniga aguze stage tamanyi na kufuga pichi tuna mfune la pichi rusha kule aleto bubenje wana tulete revizibu kati ngino fuba emisana umami ononga umude nzirukie nga kase abatuze ku stage nti pichi njikozi echi ewewe nevi sera nga donata andikafana na bobi awo sina tandi ko mufanana ne mustairo za fizeti alo nga sina mufanana kakati omwame pichinga tuke kisera ajinde kira angamba piche yiyo jivuge leta ngo mutwalo mutwalo gwange naye anko ngabwe nkubuli dembera yoku tia mulimo omuntu wafuna ngo omuntu akututte mu kifo tobitegeera oyagale sento oyagala okola nenga tomanyiyo naye echampisa mu ebyo byonna nali mukaka munyo omuntu olutula ku pichi nga mukaka sizao ne mugamba anko pichi njimanyi ojivuga naye ndi mupye bitundo sibikoze eki sibimanyi cho ino okunyamba okunda girira mbwa wano we wano oba tugenda yitira ko wano ku shortcut bichebi era bwencho bwana wangu la muganda wange ero li musajja mukaka kadino bona baden soma ku Facebook nga waliwa bagamba oyo myaje twamula badda e Sudan eno twali tumuyitera Bobby cha comment yeliyo ko ne nevo za musajja ate Sudan iyo yabera yodi chetufu kati akapicha ngo ankasise mu nkasisa wonyina mukwano gwange bamuita James James nga abera Sudan bwaba zenga ndabira dala musajja wa amanyi andaga ko ku sente nzungu ane ngamba basajja bano bakikola batya ne mubuza mwawo tukoze tutyo kuva wano biyagenda okumbalira munda babiwanvu biri musimanyi passport walaga biki biki ebyo kusaza nesoka nekiwumuzamu mubiri 12 ero linganze passport na jiwumuzamu paka kati sijirina soka nekiwumuza kati mubiri 12 ngamba ah muganda ngenzi jawana nzija Sudan kanzije Sudan teka mburi kimu kanjento bereke Sudan ndabenga bitambula nagendo tuke umwami oya yantwala ngali mu business ya busubuzi atunda bag laptop bag ezo era kwe natandikira chegeze Sudan nyo walinga otunda muduka bichi nali muduka abantu abo bali batya ngambulira becha ngabuli dachi kabo baba becha anga sina kirungi kyembogera ko saba funa mu mukisa bansumbu wamu bansumbu wamu nyo aba Sudan ya abo solo kuba muduka otundo mye na leta zikagala eke katemba nyingi ako katemba za abami abo nyingi nyonga twazogeddeko simanya akaddo batuina akadde tukali na oli ku final channel na yesonga za means abasajja abo siba tu siba siba kuba ekyaso ko kunti sa mukusoka na katuka mu Sudan sina sula moja de lona kuolo nze bateka ko chini ya ulinzi chini ya ulinzi kitegeza chini ya ulinzi ku muntu kwata kingana kwata na gamba tula wansi tula wansi tomo manyi tomo laba angako agamba tula wansi atende ngala ajirina akayina wekali mwekali mchiwato kakati omwami mbuza bano binali nabo omwami yasoka kumpita ngabo manyi wakatuka bachalibo bachuli degunde ala ni azze ne bampita natubako wetu tula ko na basanga okasoda bichi byakulia kati omwami ampita Sudani mbuza bachaliba ngo mwami oli mumumanyi
bangamba tituba maina ya bino bwe batyo okwefasa fasa abantu ngamba kangende situke nkolechi ndaba omusajja kyangu olutu embisazo ozitu Uganda olwasi tukwabwe nkyo tata omusajja ngamba kachi etayi kati nze nange mvudde no city byaffe byeno bimanyi omuntu okukwata etayi nawe kiddako nawe kumunyiga nganyigwa omusajja ai bananga ne bangamba otusi erobo basi ne bangamba otusi obo basi omusajja neye kyankulawo nanyini bale kyatu yamba nanyi kifwe kitwali tutuddemu yali mu na Uganda abachala baba uliriza nya abasudani abakambwe naye nga bawa abachala respect ya amanyi omukyalo lwajja namubuuza kiki omusajja nakakana muko nagamba omwami ono mulanze kuntunuulira mbunze lwayingira mbunze ne mutunuulira kati awatene neyongera okutya ennyo ne ngambi ye akakodyo kano akokutunuulira omuntu n'anyiga n'ava mu mbeera kwate ettayi ngamba de sikimanyi ne bawo yawo omwami awo nakola ki nakusonyiwa bayisiza netteeka okutunuulira ennyo omukazi mu Uganda kati myaka giyinza okugenda mu musanvu nabakusiba balabika bakajje sudani okutunuulira omwami gwe musango gwe yananga kati awo ne nkijwamu okutene nga muntu ayo akajja omwandazi ekintu bwe kityo ngenda wangalira ntya wano sudani yo teyambira ya mirembe era kyovola abasajji wangala munadduka yo mu mangu katuveeyeeyo ekikuyisiza wano olwaleero kufaanana Bobi Wine nze bwe nkulaba olina engeri gy'osimayiringamu nendaba nti muyaye ng'afaananamu Bobi naye kati enkofiira tusooke tugiggyeko tusooke tukakasize eddala abantu nti omuyaye y'ono olina n'akabadde akalala koleese kuba nange wendaba eri vidiyo ebirevu byali bito kati okuziza ebirevu kiki kakati ekirevu kino kyekimu ku bya security byange ebinkuuma kirevu kino nkikozesa nga security obuzaabuza enfaayo kati bwe nsalawo okukola sitayiro z'omusajja oyo gwe banfaananya omukulu Bobi Wine kyagulanyi kati bwe nsalawo okukola ebintu ebyo ddala byakola akalevu ako nkagire ngaakakaka aviri nga pepete buli kaseera era n'enviri ndabo otandisa okukuza zirina okukulira ddala zirina okukulira ddala akatandika kukanza baye kasita bagambye onafaana nabo bino gamba ha jiwonye nino lekerawo ofaana n'omusajja obimanye ebyenaku zino muganda wange kati ekirevu okikuza kiteekako embeera y'okubuzaabuza oli asigala akumanya gamba gundi erinnya lyo lisigala wako yita Bobi naye mubamu okubuzaabuza ekirevu kino butakikola kikyo vola bankirekako era ndaba nalaba kali ka video kano kolaba akazi nanyira nalabanga mu butuufu ofaanana nnyo omusajja nalina akakasalamu kaawo abanigawe banteeramu muki mu katambi ako nga nakasala akalevu kange naye kanagenza olaba security nyina ogiyongerako kalina okulira ddala akalevu katogera foka mutaliba obanzire n'omumalasita ngaago atawo yezo mufaanana ennyo nga togenderedde wakirekirungi amarasita mangu era kituufu okuteekako amarasita bayinza okugamba nedda si yoono oli yasala akaviiri oli yasala akaviiri kati nze kanzire mu marasita osobola okuwangula ekibuga ate ne sizoni gye tulimu yakulayira tojja layira kwegamba bizibu bingi muganda wange mu bantu kati olina okwekuumira awo waliwo yali akugambyeko nti oyinza okuba n'oluganda ne Bobi Wine bangi bakyogerera ddala oli n'avaayo n'akakasa n'agamba omunigo ono omulaba abulwamu kintu kimu bateeka ku DNA ng'oyagala DNA oli ye aleetera ddala ekiteeso kye oli aleetera ddala ekiteeso agamba naye omwana ono bamuteeke ku musaayi tukakase kuba kyekyokufaanana omusajja yo kyayitirira bakufaananya Bobi naye ate waliwo ne Dax vibe zimutoowe labanga omusika kyali wange Dax era senga nategedde nti ogenda kujala kuba embeera y'obudde sinyaa nandibadde mukubidde Dax nambeera wano okunniya ne wa Dax ono muganda wamwe sitoleki naye ogambye oli musajja mutoowe okakasiza ddala nti oli musajja mutoowe kituufu era n'olutoloroogeddo pozo mpaddeki abooki akiti gwalaali era oba kuba muganda bino byasekanja era kati oli musajja wa mukisa ne Bobi naye twamuwalaali
Nebo biara. Alali. Kati yenze zanero alali. Kati gwe zanira alali. Kufaino chano njimanyi kuno kulikaa bato oro. Mulino kumbulira meaning ya alali. Omusajja tavuga speed kubanze. Alali. Alali. Njukira mu Swahili alali kitegeeza ati. Obeeri eri beyi kali. Banna ibizibu. Sibi yangu. Kati obera wotya mu bulambu oba bulijjo. Kakati kigambye kyo kyafuna mafana no musajja. Nembeera zino zonna ezigenze nga zibeerawo basajja babadde mu bya kampayini kola biki ne ngambe ensonga zino omusajja no bandi badde musajja wange muwagala muntu wange ebintu bye binnyumira kansigaze birabanga buki bulabi bulabi ebyobufuzi birabe dduka bulabe bulabi ngambira babulabi siti ekamu maanyi maki siti ekamu maanyi kuba nagendo kulaba kati omusajja bamunfaananyi ate kati uyo mbobali ludda wa jizo ntandi sebabu tuli wano ngamba nyinzo butamala kuna gendo chibala balanga sijja mara ko mbanze ndi muganda we yenyine ne mboyesa mopoyesa yo fuzi no bye woma ne mbira babulabi bwenti bwechisanga ku TV nga ku kirinda ba bwechibate kibadde osikinonya bwe bulambu ne komide mu kama wange uli mtu kati okola mulimu ki yesawa yo lwalero piche yo yemanyikiza abantu ye biji je bakwatira ko kiche yo ye bankwatira ko ye manyikiza nyabantu wali onyirira baboda te watera kunyirira nga gwe naka musajja ali ku pichi ali amu around story akwesa mu kwekiririza mu mane che ngambi akayimba ko musajja bo wuliriza te tuina kugwiba mu manyi subiri ino tubera mu paka kakati pichi eyo nga bwe njitambulira ko ne nsalo ne ngamba te sobala kunywera ku mulimo gumu ne piche nakuzino size zili ezedda se twakwatanga mu bintu byafe nakuzino ne nyingira mu ka business ke ngoyi kati oli mu ngoyi kati ndi mu ngoyi ngato ndi nabugabwe yo wansi kati ngoyi wotoka ne pichi yo ngo parkinga kati nga mpaki ngo rujja nga nyingi de kibuga nga abasajja abayija bonna buye mbanku bi dress simu ole nakubire simu Bobby oli wa njagala kunkolera ka delivery kano wanonka kasanze number 1 mu kibuga awo ku cha delivery ebifo byo na wabiyigo ebifo byo nambi manyo oli obutoro na naterera dala bilibye nalimbuza munaye nkakasamu ko wano ebyo byavaawo kati buli wamu Bobby ntuli ntwalira yo kanon twalira kasukwini gandi kane wagundi nkadusa kuba manyiwo ndetera kasati ako ndetera kasati kanonga katadde ku status ya kasati kano sokali mu meka nga mubulira bei bwe tukanya nga nziruka nyende manga wogata ko etano za transport ze biri ekitundu angamba kandi etere nga nziruka mu mangu ngenda mu kizimbe nyina maduka ganga ganzi kiririza amunya magamu paka sati bwe kati ne bwe kati ngende ntegemu kasi mamu nga kwata sente za bindi nzizawa kuduka nzi ntula ke zange zi nkoze echi manyi wachi nkwagadde esebo oli musajja muyi abatolo babadde bamanyikidwa nnyondo we bajja mu kibuga watasandi ka kigali anonya machupa wabate yasoma wasoma sasoma nyo tu kusasoma echa mazima wakusoma kwange kwali kutono kwatagali ngabwo manye byekyalo Nese bonze nkulabye simu jo kutte manyi manje. Anti bibyo na city. City. Bibyo na city muganda. Ako bitegero jambo saso mane kati WhatsApp wano ano status wano. Kakerege bintu byonna byakwebirira mu. Byakwebirira mu muganda ange. Ka WhatsApp wako mpola mpola ne nkwasaganya. No kwasaganya embera. Yesebo. Kati omuntu aliye yakulaba. Yesebo. Ngali abatolo babera wa moroto tororo. Babira Fort Potro chechibuga chamu chechibuga cha Fort Potro baba wa city batu wa city erandi muntu ekate kangenda ogendo namwe banga lye munkumye mwebale wafunye city oyagala ko ta nyino ko da ku city ye waka obero mugezi wajo jukira uve no genda ante gwa ba munga sini ya baba yo batopo je bali na yenga uyo muli obo manyi ogira mola yezo esebo mane bob Ozi ongambi egwe alani. Nandi zaka kofira kange karo ango. Kazi kaka kofira. Kainzo kubanga. Site li rante nakamanyira. Wakamanyi. Site li ranga sikaina. Zona. Daya rabasima ye. Soka. Preso rabasima ino msaji. Eringa ya bubi ye. Nina yo bubi wajia ku stage. Na kubaraga na kola. Cheto. anyway. Luakubo ngambi ebe mufuzi.
mubitufu vyo wabweo mbola. Rena nge ndaba. Ndaba sadi ya gade musajia wangu atawaliwe duroni wabia bufuzi. Atena kuzino ziri bulala. Sagala. Stufu, sagala. Musajia vyo ufuzi tabiri mu, afana na bufana nyi musajia. Atechila la kugambia mutoro nange nze. Kakabula impako ya ngenjera. Alali. Nange nze alali. Okuvuru walero nange ni musajia mutoro. Abatolo mwenda wali kuna final channel. Alali. Baba buza bati ya mpozi. Wasibo tarali. Njagala kubuza bali abatulaba. Abatulaba. Kati obo sobolo babuza no bagamba. Mwasiba muta bali kuda final channel. Mpako yange arali. Bobby. Ojayiga. Supi dinaya abantu ndoza katubasibule. Omusajja gwe mwansabye ndoza mulabi. Musajja wadala munaye yeye nyini. Era nga bw'olaba akatambi kano kenteeka mu side kano akapiki kakugirayo ndi omusajja yono yennyini ate musajja aliize wadde luli wali mu redi kati redi wagigobye ogityamu ndi musajja waseera obukofiira bwange mba nabwo kala zonna sijambala mbu lwakigendererwa kibiina oyinza okunsanga nga nyambaddemu n'akayelo kayinanga nkubye sitayiro yange kunyuma bamu kasitayiro kange nekubamu akakofiira kange kayelo bakola nga buno babuyita bukimani kwini obudame buddamo mubanga buddame mwambala ne munyuma so that no lyagula nga muli alabe wayo musajja agenda okundetera mpale aleta mpale stairoji abaino olabira ku yakuletera kyali wange DJ Trace omwambazi kuba Trace ya ayambala zi supreme za yanziza ne yanza muganda it is a final channel be in the know we out